Milton Nangai, Nkolera Gayaza Junior School, Gedi Kukumbiro. Twasoka kufuna ekyuma ekyasookera ddala kyamala myaka 9. Naye ekyuma ekyali nga kituyamba nnyo nnyo kinene n'amazima. Gayaza Junior School mazeeko emyaka egiwerako mingi. Giri mu 20-something, oba 25 there. Naye nga bwe tugenda kufuna kyuma, twali tutawaanya nnyo n'amazzi nnyo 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 ddala. Naye bwe twafuna ekyuma ekyo ekyamazima, ekyuma ekyatuyamba nnyo, abaana banywanga amazzi malungi nnyo. Ate ne baali nga biseera byali nga ba ku sick bay nga bakaaba, bakaaba kino emazzi si matuufu. Naye bwe twafuna ekyuma ekyo ekyamazima, abaana tebaddamu okukaaba n'akatono. Kati bwe kyamaze emyaka 9, kati esaawa eno twakyusizzaamu, twafunye ekyuma ky'amasannyalaze. Naye ng'ate kyetufunye ate kirungi okukamala. Ekyamazima kirungi nnyo, kituyambye nnyo kinene. Teni n'omwana omu ayinza okukaaba nti sifunye mazzi oba asaanyi teyanywedde mazzi, nedda. Ekyuma ekyo kirungi nnyo kubanga bawatoke batuyambye kinene nnyo, era batukoledde kyetwagala. Ate n'ekirala, bwobanga oyagala kufuna oba emashini mu watakwipi, tobako na kubusabusa kwona n'akatono. Bye balina byebyo, era tukyali nabo nga tukola tutambula bwetyo nabo awamu. Byonna mubeesige babakolere kyekisaanidde, kubanga evutubutu tuno tugenda tumala myaka egiwerako nabo. Wabaawo kyonna, bonna batuyamba byonna byetwetaaga. Bannaffe abaagala oba mashini temubaako na kubuusabuusa kwonna, ja kubakolera. Ffe tukoledde nnyo, kubanga mashini eyo webeera kubeera ku dining nesolovinga ebizibu by'amazzi ebyonna. Kale bannaffe, tembakakasa nti temuva ku be bantu baffe be bamanyi amazzi g'okunywa. Ate mazzi getunywa, ekyamazzi mazzi genywa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.